mukama yebasibwa buluganda baanirizaako ne mumakya g'olwaleero. Twagala kusaba mu ddakiika ze tulinawo si nnyingi, naye mukama ajja tubeera tusobole okusaba. Tuli mu zabbuli, njagala tusabireko mu zabbuli eno eya 61, Psalms 61, ennenyiriri si nnyingi, verses 1-8. Psalms 61, verses 1-8, egambye bw'eti nti, owulire okukaaba kwange, ayi Katonda, olowooze okusaba kwange, nga nnyima ku nkomerero z'ensi, naakukoowoolanga omutima gwange bwe gunaazirikanga, onnuŋŋamye eri ejjinja erinsinga obugulumivu. Olunyiriri olwokusatu, kubanga wali kiddukiro gye ndi, ekigo eky'amaanyi eri omulabe. Natuulanga mu weema yo emirembe gyonna, oba naatuulanga mu weema yo emirembe gyonna, neeyunanga ekisiikirize eky'ebiwawaatiro byo. Kubanga gwe, ayi Katonda, owulidde obweyamo bwange, ompadde obusika bwabo abaagala erinnya lyo. Olyongera ku nnaku ez'obulamu bwa Kabaka, emyaka gye giriba ng'emirembe emingi. Alibeerera mu maaso ga Katonda ennaku zonna. Kale teekateeka ekisa n'amazima biryoke bimuwonye, ne ndyoka nnyimba okutendereza erinnya lyo ennaku zonna. Ntuukirize buli lunaku obweyamo bwange. Mukama yeebazibwe. Agambye nti, owulire okusaba kwange, ayi Katonda, olowooze okusaba kwange. Owulire okusaba kwange, olowooze okusaba kwange. Ayogera bingi mu ssaala ye. David was praying, nga naye asaba. Manyi Dawudi bemu ku bantu abaanoonya ennyo Mukama. Struggles ze zaali nnyingi, naye ate yazikozesanga okumuyamba okusemberera Katonda. Yakozesanga struggles ze okufuba okulaba ng'asemberera Katonda. Mu buli kyakola kyonna, asalawo n'asemberera Mukama. Asalawo ne yeegayirira, asalawo n'akabirira Katonda mu buli nsonga yonna, mu buli kigambo kyonna. Nolwekyo nga tuli mu wiiki yaffe eno, nsaba tufukumule emitima, oyogere, ogambe Katonda ekigambo ekyo ekiri ku mutima gwo, okuyaayaana kw'omutima gwo, kyeweegomba kiri kikyoya kiki kyositwagolinga nayo, tokiyisaako maaso, naye kiteeke mu maaso ga Mukama, naye kiteeke mu maaso ga Katonda. Naye kyatule gy'ali. Dawudi agambye nti, onnuŋŋamye eri olusozi olugulumivu okunsinga, nsobole okutuuka eyo nange naafuka emmeeme yange maaso go, naafuka omwoyo gwange maaso go. So mu wiiki eno tuli mu kusaba, tuli mu kunoonya maaso ga Mukama, natumusemberera. Agambye ayagala abamwagala,
n'abanyiikira okumunoonya bamulaba bamulaba. Olaba extent y'essaala ya Dawudi ng'erimu ebintu bingi, erimu ebintu bingi by'atunuulidde. Tatunuulidde bulamu bwe bwokka, n'atunuulidde ekisa ekyo ekimuwaniridde okumufuula kabaka, n'akimanya nti bw'ataba Katonda tasobola. Mazima go gali nti bw'ataba Katonda tosobola kubeera awo w'oli, bw'ataba Katonda tosobola kukola by'okola, bw'ataba Katonda tolina bw'owangula, tolina bw'oyitawo. Bw'otunuulira famire yo, bw'ataba Katonda tolina ky'osobola kubeera. Tewali kintu kiri mu busobozi bwo. N'ebyo ebirabika, olaba n'ebirabika ng'ebiri mu busobozi bwo, era nabyo bimaliriza bigalangatana, bimaliriza byaku bya olwaleero vubiriza wano n'ogira wano wali nekiyitawo. So bw'ataba Katonda kizibu okuyitawo, bw'ataba Katonda kizibu. Naye bwe tumwesiga ne tumukabirira nga Dawudi bw'agambye nti, naye Mukama owulire, owulire okukaaba kwange, ayi Katonda olowooze okusaba kwange, nga nnyima ku nkomerero z'ensi n'akukoowoolanga omutima gwange bwe gunaazirikanga. Onnuŋŋamye eri ejjinja erinsinga obugulumivu, kubanga wali kiddukiro gye ndi, ekigo eky'amaanyi eri omulabe, ekigo eky'amaanyi ekyo Katonda ky'abeera n'atusiikiriza n'atutaasa, atutaasa mu bingi. N'olwekyo kyeriva tuli n'ebbanja ery'okwongera okweroba mu ye, nga tutegedde nti ye muyinza w'ebintu byonna, yajja otuyamba oba bifaanana bitya oba bitya. Buli lw'okikkiriza ekyo omala n'oyitawo, omala n'oyitawo ng'osazeewo weesige Mukama, ng'osazeewo weesige Katonda, ng'osazeewo byonna obiteeke gy'ali. Mugaye Mukama nyamba, Mukama mpanirira, Mukama gwe weka. Then akawungeezi tujja kukwata ku paati eyo ey'okulwana, ne paati ey'okumakya tusobola okwongera okutukuza emitima gyaffe, okwongera okwakinolijinga obukulu bwa Katonda, amaanyi ga Katonda aga agasobola okulokola. Ye Katonda awulira essaala, ng'era bw'olabye Dawudi amugamba ati, wulira okusaba kwange, lowooza okwegayirira kwange. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tukusinza tukugulumiza nga tuzze mu maaso go Mukama ne makya g'olwaleero. Ye gwe atuwadde ekirabo eky'okubeera abalamu, tuli balamu lwa kuba gwe Mukama, tuli balamu lwa kuba gwe Yesu, tuli balamu lwa mukono gwo Mwoyo Mutukuvu, tuli sustained by you. Ye gwe atuwaniridde, ye gwe atuyambye. Mukama tusaba ky'onoowulira okusaba kwaffe, ky'onoolowooza okwegayirira kwaffe. Mukama nti onoowulira okusaba kw'omukazi oyo, onoowulira okwegayirira kwe, ayi Katonda owulira okusaba kwe Mukama, owulira okukaaba kwe Katonda ow'ekisa. Oyo asazeewo okwogera ebyamazima eby'omutima gwe, oyo asazeewo okulongoosa emmeeme ye mu maaso go Mukama, okugamba nti weewaawo waliwo bye mbadde mpambagatanye nabyo, naye nsalawo okubiteeka wansi, naye nsalawo okubyeyawulako. Omuyinza w'ebintu byonna Mukama tuzze gy'oli, tetulina kifo kirala, tetulina buddukiro bulala. Amazima go gali nti gwe kigo kyaffe, ye gwe maanyi gaffe. Kale owulira okusaba, owulira okwegayirira, owulira okusaba Mukama, owulira okwegayirira. Mitima gyaffe girongoosebwe, magezi gaffe galongoosebwe, amagenda gaffe galongoosebwe. Tuzze bujja Omwoyo Omutukuvu, tukolemu omulimu nkwegayiridde. Bagula emitima gyaffe ayi Katonda, naaza emitima gyaffe gigwemu obubi, gigwemu obubi Katonda ow'ekisa, gigwemu obubi. Tusaba amaanyi agaliko obutali butuukirivu bwonna, obuyita mu birowoozo byaffe, obutali butuukirivu obutunoonya ekiro n'emisana, obutali butuukirivu Mukama ebyo by'otunuulira n'okyawa, ng'otunuulira ebifundikwa n'obusungu n'obukyayi ebisibiddwa ku mitima gyaffe. Nkwegayiridde Omwoyo Omutukuvu, nkwegayiridde omuyinza w'ebintu byonna, golola engalo yo Katonda ow'eggye, oggyewo obuzito, oggyewo obubalagaze Mukama, oggyewo obubalagaze Kabaka wa bakabaka. We surrender all to you.
We surrender all to you, Jesus. We surrender to you, O God. Tusalawo kubiwaayo gy'oli Mukama. Tusalawo kubiteeka ku bigere ebyo Katonda ow'eggye. Kulwaffe nga tetuyinza nga tetusobola. Naye gwe oli Katonda asobola. Twerongooseze Katonda omulamu. Gwe yayita Ibulayimu n'omwawula okuva mu nsi ya nnyo n'omutwala mu nsi gye wamusuubiza Katonda ow'eggye. Era eyo n'omuweerayo omukisa. Kabaka w'abakabaka kyenvudde tukukoowoola. Ye gwe aluŋŋamya ebigere byaffe Mukama. Luŋŋamya ebigere byaffe, luŋŋamya amagenda gaffe Mukama. Luŋŋamya amagenda gaffe Katonda ow'eggye. Mitima gyaffe girongosebwe gy'oli Katonda ow'amaanyi. Emmeeme zaffe zirongosebwe Mukama. Birowoozo byaffe bikyuke okuva mu makubo ag'okuwaba, okuva mu makubo ag'okusebengerera nga tukuvaako, naye tukomawo gy'oli Omwoyo Omutukuvu, naye tukomawo gy'oli awawatula ekitiibwa kyo, naye tukomawo gy'oli awawatula omukono gwo, awawatula engalo yo Katonda ow'ekisa, awooyambira Omwoyo Omutukuvu. Tusalawo okwewaayo n'obulamu bwaffe Mukama, n'amagenda gaffe Katonda ow'eggye, nga tumanyi gw'ayinza otuyamba, nga tumanyi gw'ayinza otulokola. Kabaka w'abakabaka, watujja wakati mu busamize, watujja wakati mu bulogo, watujja wakati mu maanyi ago agaali gatuwambatidde, agaali gatukutta, agaali gatunywezezza. Omukono gwo ogw'amaanyi n'otulokolayo, mu mukono gwo ogw'entiisa n'otuggyayo. Mmanyi nti olina ebirowoozo ebirungi, olina enteekateeka ennungi, ayi Katonda. Tetugenda kulemererwa, tukyasanguza nga tukirangirira nti tetugenda kulemererwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tetugenda kulemererwa mu ngeri yonna, ayi Katonda ow'eggye, kubanga tukwesize newankubadde nga tutayizibwa eruuyi n'eruuyi, kubanga tukwesize onootubeerera ekigo, ayi Katonda. Ninaayi Kabaka omuyinza w'ebintu byonna, makya g'olwaleero nnyimusa omukazi oyo Mukama awulira nga yeetaaga obukuumi obuva gy'oli Mukama, olukomera oluva gy'oli, olugo oluva gy'oli, ayi Katonda omulamu, olugo oluva gy'oli, Kabaka ow'ekisa, omuyinza w'ebintu byonna. Bayibuli egamba nti ofuuka olukomera olw'omuliro, olukomera olw'omuliro Katonda wange, olukomera olutalabika Katonda ow'eggye, omuyinza w'ebintu byonna. Amakya g'olwaleero tugateeka mu mikono gyo, obulamu bwaffe tubuwonga gy'oli, amagenda gaffe tugawonga gy'oli. Tusalawo okukwesiga, tukusalawo okukwesigisa byonna ebiri mu maaso gaffe Mukama. Kagibeere emirimu gye tukola ebiri mu maaso gaffe, ayi Katonda. Ebyo ebitusoomoozezza Yesu tetulina mulala wa kubigamba, naye tunaabigamba ggwe Mukama, naye tunaabigamba ggwe maanyi gaffe, naye tunaabigamba ggwe atutegeera, naye tunaabigamba ggwe atuwulira. Otutegeera okukira bwe twetegeera, otutegeera okukira mikwano gyaffe bwe gitutegeera, otumanyi okukira abaana baffe bwe batumanyi, otumanyi okusinga mikwano gyaffe bwe batumanyi. Nkwegayiridde Omwoyo Omutukuvu, nkwegayiridde gw'akwata ebuziba eyeekebejja emitima Mukama, osobolera ddala okulaba, okumanya n'okutegeera biki lwaki obulamu bwaffe bulinganga bwe buli. Kyevudde tukomyewo gy'oli, tusalawo okugwa ku bigere ebyo, tusalawo okwewaayo Mukama, nga tugamba jyangu otubeere, nga tugamba jyangu otuwanirire. Okome kumemeezaffe ku mitima gyaffe, amagenda gaffe ganjuliziddwa mu mikono gyo, ganjuliziddwa mu maaso go Yesu, ganjuliziddwa gy'oli Katonda ow'eggye. Ebyenkya byaffe biri mu maaso go, n'ebyentu naatubaako olunaku olwaleero, eby'essaawa eddako biri mu mikono gyo, eby'eddakiika eddako biri mu mikono gyo. Omwoyo wa Mukama tukuyaayaanira, Omwoyo Omutukuvu tukwetaaga, Omwoyo wa Mukama twerongoseze. Tuzze bujja Kabaka w'abakabaka, owulira okusaba kwaffe Mukama, owulira okwegayirira kwaffe Yesu, owulira okusinda kw'emitima Mukama, owulira okwegayirira kw'omukazi oyo, owulira okugayira kw'omusajja oyo akaabirira Katonda olw'embeera ye Mukama, akaabirira ggwe. Abisobola Yesu, abisobola Mukama, abisobola ayi Katonda, mu buli nsonga yonna, mu buli kigambo kyonna. Nannyini ku lw'ensi kyenvudde nsaba, ndeka obwengula bweggule, esaala zaffe zituuke mu maaso go, okwegayira kwaffe kuwulireku, okuwulikike gy'oli, ng'otuyamba Mukama, ng'otulokola ayi Katonda, ng'otutaasa mu buli kigambo, ng'otutaasa mu buli nsonga. Twewaayo gy'oli Omwoyo Omutukuvu, twewaayo gy'oli gwe maanyi gaffe, twewaayo gy'oli gwe bulamu bwaffe. Onootusimba, onootunyweza, onootusimba, onootuyamba. Tuyambe Katonda ow'eggye, tuyamba omuyinza w'ebintu byonna, otubeerera ekigo, otubeerera ekigo Yesu, otubeerera ekigo. Toganya bwengula obwo obukakanyala Mukama,
omuntu nga asaba naye nga awulira esaala tegenda, omuntu nga asaba naye nga awulira ebigambo bimuddira. Nkwegayiridde omwoyo wa Mukama wabeewo okuwaguza, leka eggye lya bamalayika lye liba litwegattako, eryo erikka n'ebitala Mukama, okuggyawo ebiziyiza, okuggyawo ogusenge gw'omulabe gwa siteginga, okukugira emmeeme zaffe, okukugira emyoyo gyaffe okutuuka mu maaso go. Naye ayo omwoyo omutukuvu olw'ekigambo kyo, olw'okukolako, olw'amaanyiko, tuyitawo oyo omwoyo wa Mukama, tuyitawo n'ekisa kyo, tuyitawo Katonda ow'eggye. Taata totuleka, naye tunoneko Mukama emitima gyaffe girongoke. Kabaka omuyinza w'ebintu byonna, otubuuzizza ekibuuzo mu Yeremiya 4:14 n'ogamba nti, naye ebirowoozo ebibi birituusawo okutuula mu nda zammwe? Ayo omuyinza w'ebintu byonna, kyenvudde nsaba tuwa amaanyi ago, tuwe ekisa ekyo ekirongoosa emitima, ekirongoosa emitima. Ayi Katonda tajjulukuka, omuyinza w'ebintu byonna, kigambo kigambye ti, ayi Yerusaalemi, longoosa omutima gwo olyoke olokoke. Ayi Kabaka ow'ekisa, oli mu bwengezaako, oli mu bwenfuba okwerongoosa. N'ennemererwa Mukama, naye nzikiriza ye gwe alina obusobozi. Ibwanga Bayibuli egambye nti, ebibi byange newe binaabeera ng'omuzira, ebibi byange newe binaatwakaala ne bibanga bbendera. Onoobitukuza Mukama, onoobinaaza, onoobitukuza Ayi Katonda, ne bitukula Mukama ne bibeeranga wuulu, ne bitukula Mukama ne bibanga omuzira. Ayi Katonda ow'eggye, kyenvudde nkwegayirira nga nsaba nti, Mukama nnongoosa, nga bw'onnongoosa Yesu, nga bw'ontukuza Mukama, bw'oba otukuza bawookyazi bonna. Ayi omuyinza w'ebintu byonna, omulaba aleme kubeera nampitambi gy'alaba ku bulamu bwaffe, aleme kubeera nankwaso, aleme kubeera na point of contact, kwatambulira, kwafugira, kwafunira embavu, kwafunira amaanyi. Bayibuli etugamba, give not devil foothold, temumuwa wa kulinya, temumuwa wa kwata. Nkwegayiridde omwoyo omutukuvu, tuwe ekisa n'amaanyi, obutawa mulabe ebbanga, obutaba mubi ebbanga, obutamuganya, obutamugulira, obutamuganya Mukama. Kwegayiridde omwoyo omutukuvu, kwegayiridde omuyinza w'ebintu byonna, golola omukono gwo gwe guba gutubeera, golola engalo y'Omukama gy'ebeetutaasa, gy'ebeetuyamba. Ayo omwoyo omutukuvu, muyinza w'ebintu byonna, jangu otubeere, jangu otuwanire mu buli kigambo kyonna, mu buli nsonga yonna. Kwegayiridde Katonda abisobola, kwegayiridde Katonda abiyinza, nkwegayiridde Katonda abimanyi. Golola omukono gwo Mukama, golola omukono gwo Yesu, golola omukono gwa Ayi Katonda, golola omukono gwo Mukama ogw'okuyamba, ogw'okulokola, ogw'okulongoosa. Olongoosa nga tewali alongoosa, owonya nga tewali awonya. Mu buziba bw'emitima waleme okubaayo ekintu kyonna ekiringa ng'ekifundikwa, waleme okuba ekintu kyonna sitaani ky'asobola okutunuulira. N'abeera nga atulinako foothold, n'abeera nga atulinako ensonga, n'abeera nga atulinako claim. Naye twerongoosa mu maaso go. Ayo omuyinza w'ebintu byonna, oyogedde n'ogamba ti, omusaayi gwo gumala Mukama okutulongoosa, okututukuza. N'enkya y'olwaleero tulongoose okuviira ddala munda, tulongoose. Ayi Katonda ow'eggye, abadde balemereddwa okusonyiwa basobole okusonyiwa, abadde balemereddwa mu buli kigambo kyonna, mu buli ngeri yonna. Nkwegayidde omwoyo wa Mukama, n'enkya y'olwaleero ebeere Kabaka wa bakabaka, ebirowoozo byaffe nga bizibwa bujja, nga bikusemberera, nga tutambula olugendo luno olw'okusembera mu maaso go, nga tukunoonya, nga tukusemberera Kabaka wa bakabaka, nannyini gulensi. Leka buli kibi kyonna, leka buli butali butuukirivu bujjibwe mu maaso go, bujjibwewo Mukama, bujjibwewo mu birowoozo, bujjibwewo Mukama, bujjibwewo mu bikolwa, bijjibwewo Yesu, emitima gyaffe girongooke. Ayi Katonda omulamu, naffe tunaayogera onoowulira Mukama, naffe tunaasaba onootwanukula Mukama. Ayi omuyinza w'ebintu byonna, twewaddeyo gy'oli makya g'olwaleero, twewaddeyo gy'oli, otuyambe Mukama, otuyambe Yesu, gw'akebera emitima, gw'akebera ebuziba. Olina w'okebera n'olaba bye tutalaba, n'olaba bye tutalaba nga biri mu nda zaffe, nga byekwese Mukama. Naye oli Katonda omutukuvu, omutukuvu Mukama, omutukuvu, omutukuvu, w'otuula watukuvu, oyagala butukuvu. Ayi Katonda omulamu, naye bwe tubukola mu maanyi gaffe, naye bwe tubukola mu magezi gaffe, kwe kulemererwa. Bayibuli kyevudde yogera wali mu Isaaya n'atugamba nti, obutuukirivu bwammwe obwekolere nzina njerere, nzina njerere, ne bwe tulafuubana, ne bwe tugezaako, ne bwe tulwana tutya, zifuuka nziina, zisigala nziina. Kyevudde tujja gy'oli
Olobu tukirifu, obu vajoli mukama, obu botu wa, obu obu wa, bwetu batunyweze wa, bwebu babunyweze wa mukama, munda azafe, bwebu babunyweze wa Yesu, bwebu babunyweze wa, obu tukufu obu vajoli, obu tukufu obu vajoli, Yesu obu tukufu obu vajoli, kabaka waba kabaka, buje wa buli bubi, buje wa buli bubi, buje wa budi spresinge, buli bubi katonda wange, buli bubi katonda weje, gweye kebeje mitima, tukebele mukama, tukebele katondo weje, mulugendo lukuweleza, wabira webibira munda, wabira webibira munda, ebiba bie kwese, mubiro wazo vya fe, ebiba bie kwese, mumiti maja fe mukama, na yengo vichiawa, ayi katondo mlamu, chenfu densaba, may you search us, mukama taganjula, obuzi wabobula muba fe, taganjula mukama, waba wechi ntuchona, echibi, eche kwese munda mufe, echi talichabwa katonda, mukama chijibwe wo, obutukufu wa mukama, bwebu babufuga, bwebu babuanjala, bwebu babufuga, bwebu babuanjala, mubuli chigambo chona, mubuli nsonga yona, omoyo wa mukama, tuerongosa, mumaso go mukama, tuerongosa, ayo moyo mtukufu, nange ntukuza, ngabo tukuze bibina, ngabo chalira balala, ngabo okoma kubalala, nange komako, nkwega yiride katondo mlamu, kwega yide katondo weje, nsobolo kulabo mukono go, ngankola bienkola, ngankolo buweleza, ngankola biontumio kukola, nkwega yiride mukama, sagala kwekwata kumagezi gange, sagala kwekwata kubyebebye mmanyi, sagala kwekwata kubyentegedde, na yenjagala nesigame, kumageza agavajoli, na yenjagala nesigame, kubuyambi obuvajoli, na yenjagala nesigame, kubulokozo obuvajoli, kwega ili domo yomu tukufu, tonganya kulowoza antikati mbitegede, tonganya kulowoza antikati nterede, tonganya na yembere ni nyonte yo, ya yana buli jo, ya yana buli olucha, ya yana buli kumacha, nganku ya yanira, nganku ya yanira, ngememe yange, eku ya yanira, okuchira we ya yanira, ebintu ebirala byonna, ebintu ebirala byonna, ebi okunsi, ebi obutalimu, ebi obulimba, ayi katondo weje, ebi vera wakasera katono, Bible chevude yogira, mwase mbakolise chokubiri, esula nya, olinyelolo kumino mnana, ngo gamba ntingafe, tetunulire ebirabika, kubange ebirabika, byakasera katono, na yenga tutunulira, ebi ebitalabika, kubange ebi vya mirembe na mirembe, nkwega ili demokama, nyambo mpechisa, yamba ba watchers, yambo muwaloyo, yambo musajoyo, mulinyari ya mkama ofe Yesu, okusitulanga masoge, okugajia kubirabika, okugatunuliza, ebi ebitalabika, bakolosa isa tuemu, ya yogede na gamba, tiwe mba muafira wa mune Kristo, katimu tunule, muyayani le, ebi ebili waguru, Kristo jiali, ayo mwiza webi ntubiona, Bible yetu gambie, tituwa imusiwa, netutuziwa wamu, ne Kristo, mubifebi ya waguru, mubifebi ya waguru, olume memeza fe, mukama ziwa ba, olume memeza fe, mukama zitanga tanga, neziduka, neziwabira mubiensi, neziwabira mubigwawo, neziwabira mubintu ebyeka byakasera katono, nezi kwati weyo, na ye mukama encha yolwalero, tukomye wo, nenda zafe, ne memeza fe, ne mitima jafe, na magezi gafe, ayi katondo mulamu, gatuziwe masogo, gatuziwe masogo, kabaka waba kabaka, tuvayo yonna, jetu wabira, mukwera likirira, jetu wabira, mukutia, mujetu wabira, ngentise tukudeko, ngebibuso bisebinji, nebitu yikira mitima, kweka idomo yomutukufu, mumacha golu walero, ye gobo tuzobuja, ye gobo tuyamba, ye gobo tuwanirira, tukwesize mukama, ono tuyamba, ono tusustaininga, tukuze mitima jafe, tukuze memeza fe, omulaba alime kufuna waimirira, omulaba alime kufuna watula, alime kufuna kwa tambulira, alime kufuna kwa sinzira, okutulukunya obulamu bwaffe, na yeri nyalyo, diwewe chitiwa mukama, na yeri nyalyo, ligulumizibwe mukama, ligulumizibwe ayi katonda, ne mumacha golu walero, genda wa munafe mukama, yogera na febi obutuukirivu, yogera na febi byoyagala tukole, byoyagala tuteke munkola, ebi munga tuwabira bira, ebi munga tuwabivako, mukama tuli mulugendo, olukoma wojoli, olukoma wojoli, tuagala kutula hau, tuagala kubera hau, awo wobera mukama, awo woyogerera, awo wokolera, wolunga miza mukama, wogabira magezi, ayi katondo weje,
tuganye okutula mu masogo, tuganye okubeera wobeera, tuganye okubeeranga mu nyumba yo ebiseera byonna, okubeeranga mu masogo ebiseera byonna. Nsabidde Mukama abali ku mirimu bawe ekisa ekyo wakati mirimu kye bakola okubeera woko Mukama, era kuba okipayinge. Nkwegayidde Omwoyo Omutukuvu olinga akola gy'akola ng'okubeera woko kujjudde mu mutima gwe, nga kujjudde mu kulowooza Mukama. Ayi Omwoyo Omutukuvu, jyangu ofuge mu buli kigambo kyonna, jyangu ofuge mu buli nsonga yonna. Nkwebazizaayi Katonda mu nkya y'olwaleero, tuteekana akawungeezi mu mikono gyo, tusabye Mukama otutemerewo ekkubo tusobole okusisinkana ne mu budde bw'akawungeezi. Era Mukama tusabye ayi Katonda oyongere okubikkula ebyama ebyo ebitwawaanya obulamu bwaffe, ebiziyiza amagenda gaffe. Otuweemu essuubi, otuweemu okusumululwa mu nsonga zonna ez'obulamu. Ekitiibwa kyo kirabisibwe, omukono gwo gulabisibwe ku magenda gaffe. Tukwegayiridde ayi Omwoyo Omutukuvu, gwawulira bwe tusaba. Ayi Katonda omulamu, gwawulira bwe twegayirira. Essaala zaffe ziwulirwe, essaala zaffe ziwulirwe. Wabeewo okuva ku ddaala okugenda ku ddaala eddala, wabeewo okuwaguza nga tuva mu lwemu emu nga tuyingira lwemu endala, nga tuva mu buwanguzi obumu nga tuyingira mu buwanguzi obulala. Kubanga tukwesize gw'amaanyi gaffe Mukama, kubanga tukwesize ayi Katonda ow'eggye, gwawanidde abali mu mawanga, gwawanidde mu Mukama abali mu mayumba, abali mu mirimu egy'enjawulo, abali mu zi kampani, abakola ku bisaawe, abakola mu buli ffe eby'enjawulo. Omwoyo Omutukuvu basisinkane mu linnya lya Yesu. Ayi Katonda omulamu, ekitiibwa kyo kirabisibwe, omukono gwo gulabisibwe mu Kristo Yesu. Mwe tusabidde n'okwebaza, weebala Omwoyo wa Mukama, weebala omuyinza w'ebintu byonna, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina era amiina. Mukama bawe nnyo omukisa ku lw'amakya g'olwaleero, ate teketeeka akawungeezi, kawungeezi akadde konna tujja kubeerako nga Mukama bw'anaaba atusobozesezza. May God bless you. Amen.